land, we shall always stand the pile of Africa's crown. Together we always stand. Umoja wetu ni nguzo yetu, jumuiya yetu. Tine by'obugagga bingi ogamba nze kinnuma bannange nti ali mulamu nsi muno Karamoja ina naye eryayo agenda okuleeta ekitangala mu ggwanga lino yagenda okulabanga munnayuganda tasafalinga federal weri ng'oyitamu ekyo President Yoweri Kaguta Museveni eggwanga limulemye okufuga bannyabo ne bassebo naliko member of parliament and a very sound member of parliament njagala ffenna tuteekwa okweyagalira mu constitution ya 1962 eya federal Oh Uganda, the land of free. Bwe twogera ku federal twogera ku nkola ereeta gavumenti ez'ebitundu ebitundu ne bibeera nga byekulembera nga buli kitundu kirina gavumenti ey'omu kitundu ekitwala nga birina obuyinza birina amaanyi okwesololeza emisolo okwekolera ku nsonga zaabyo gamba ng'okuzimba amasomero okuzimba amalwaliro okuteekamu ebikozesebwa manifesto yaffe egenda kweŋŋanga nnyo ekigambo ky'okugyawo ekigambo ekiyitibwa diaspora mu lufuutifuuti ekigambo ekyo bw'okinyonyola obulungi eky'abantu abali wabweru w'eggwanga naye nga banoonya okukola n'akasente tojja kisanga ku mawanga gakulaakulanye era mu bufunze kitegeeza kubeera nga tulina refugi mu mawanga amalala twagala okukomya kye twayise ba political prisoners n'olwekyo abantu nga abali makomera bamufundiro obedi abantu nga bakanukiza Besigye bateekwa okubanga bateebwa bave mu makomera gundi yaffe nnene ey'okulaakulanya abantu nga tubawo obusobozi okwekulaakulanya yensonga lwaki bodaboda ezawambibwa abapoliisi ne baziteeka ku mapoliisi ag'enjawulo tujja kakasa nti mu nnaku 5 ezisooka zijja kubanga ziweebwa bannyinizo tusaba mutwesige era mu nkole ey'obukulembeze nga tumalawo ennyo ntebaddewo ennene tumanyi nti kyetaagisa nnyo obuyinza okugabanibwa ate n'ebitundu byonna okufuibwako n'olwekyo ow'ekitiibwa okuviira ddala eri ate mu Busoga Salamu Musumba tukiteeseteese ekitabaddewo bulijjo naye kitandika okukola e Uganda oyo yajja okuba vice president so nga ate tujja kugenda tulabe nga Miriam Matembe akwata ekya prime minister so nga ate omukulu agenda okuva mu buyinza President Buhabulwa ajja kuba muwabuzi basebe ne banyala ensonga y'ettaka nkulu nnyo kwetulimira kwetuwangalira kwetubeera ekibba ky'ettaka kiyitiridde mu gavumenti eno olw'okubanga buli wamu wonna bwe kityo bwe kibadde ngeno gavumenti yekisize kitegeeza kyangu okumalawo ng'evuddeko bannannyini ttaka
twagala badde ku ttaka lyabwe batuule entende ate batereere ekibbattaka tusuubiza bassebo ne bannyabo okulaba nga kimalibwawo mangu nnyo ddala. Obiri yoyabba eggwanga bannange mutunuulire eggwanga libbiddwa. Olwaleero munnayuganda omwana ye tasobola kugenda ku ssomero. Olwaleero eddagala teriri mu malwaliro. Olwaleero tukaaba olw'essente ezibbiddwa ate zibbibwa abantu ne basirika. Pulezidenti alina kyakoze olunaku alonkinga corruption strategies naye teziriimu makulu. Okuwuliza ku mukulembeze Mabirizi bwe ndabe ku manifesto ye nga kuliko ekigambo federo ayayanira enfuga ya federo no mu Buganda gajja tusinga okukola ki okwagala nafe aba DF nga twagala nnyo ekintu ekya federo kwe kujja mpulira ebigambo bye ebigenda okumuvaamu olwaleero luno biyinza okuba ebiwoomu tomanya federo tulina presidential candidate nyiza okumunoonyeza obululu nkubiriza abantu bemasaka mwenna bamama bange batata bange abooluganda mmwe muzibuke amaaso mulabe muve munda omusentesente mwe mulya ne musuula eggwanga lyammwe katulese omuntu omutuufu atalyamuzi atagenda kutiisirira kabaka we ye Mabirizi waffe yakutte bendera yaffe